ngatebivako waliwo abantu abakulaga nti munsi ddala naawe abantu bakwagala bakuyayanira waliwo abantu abakukolera ebintu bina katiebimu kutongera amaanyi n'okutongera okulaba nti banaekana kulumu nabo era nze kinewumbisiza nyo manyi ffe batitukunze tetulina bazadde ekyokubiri nti surprise zino zizaamu nnyonyo omuntu amaanyi newaba badde nakinakinakinaaagamugagambe nti abakugoba ku mukolo atiolabakekerenina mukalazenyini ampadde ekalaze nsiba okwagalabanange ndi musanyufu kyensobola okubagamba Kevin Sarah.